umwana wabanga yakwatibwa sibuvunaanyizibwa bwange kakasa nti bamukwata agambye afunye enkumbi eyakozesebwa omulundi ogusembyeyo nti kyekigoye siwuliriza ku kigoye kyeyakozesa enkumbi olwo nina okukyusaamwe kubanga ffe abakyala tumanye enkumbi ndala listen to me kasita ekigoye ekyokozeseza ebakiyita nkumbi oba ekikooyi ebisigadde sagala byogera mu kamera agambye abifunye nemugamba kale bitwalire director wa CID alina abakugu abajja okubikebera okukakasa nti kituufu ndaga butonde eri ku kigoye kino ya mwana era yaki inomusajja nti ya musajja musajja bwati nga kituufu nga omusajja kozesa omwana yamukozesa kibi omwana afuna obwenkanya afuna obwenkanya bwaba teyamukozesa baleete yakozesa omwana bwaba teyamukozesa baleete omuntu yakola ki yakozesa omwana ekyasinze okunuma omukyala angamba nti omwana yabadde wano omwana yatudde wano nangamba bakabeera taata wange oyo yakankozesa emirundi egisoba mwena nemubuuza nga lwaki toyogeranga bulijjo nagamba yagamba ajja kunzita nemubuuza lwaki tewavaawo waka nonoonya kitaawo akuzaala n'omubuulirako n'akuwa obukuumi kubanga buvunaanyizibwa oyo omwami wadde tabeera na mwana ye taata w'omwana ye taata w'omwana naye akubudde lwaki talina lukusa ku baana be lwaki yalemwa okutuukirira abaana be no ebyo anyonyedde bulungi awo tugenda tuukawo awo twavuddewo dda sirika kakkana kankanya akajanja anti honorable saagala tuboke step my worry is nze main point yange yananga muntu by the way emisango giri mu kooti saagala kujogerako ebyadaga muntu nabyo tubirekere police kasita waloopye leka police enoonyereze anti njagala ojjewo kiri kyagamba oba akimenyewo national ID ziri ssatu ekyokubiri n'ebyapa ebyapa nina mwami matovu wa myaka 97 naye yamuwola oba naye yamwebakako.